tuli ne Honorable Luyombya Godfrey ngono speaker wa Gombola ye Nakawa ku Kati ya National Unity Platform era nga tugenda kwogera ku nsonga ez'enjawulo eziri mu ggwanga Uganda. Okudda kwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine President y'ensonga enkulu ekutta akati mu Kampala buli omu yayogerako era nga naye atutegeezezza Speaker Luyombya nti abaana b'e Nakawa beetegese era beeteeseteese okulaba nga baaniriza omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'akomyewo ku lunaku olwokuna ng'ennaku z'omwezi 5 nti zigenda kudda okunywa kinaabula omukombi. Kale mutukirize twegatteko tugende mu maaso tufune Speaker Luyombya Godfrey we Nakawa twogere ku nsonga zino n'ezitali buzimu endala nnyingi ebikwatagana ku bukulembeze mu kibuga Kampala ne Nakawa okutwalira awamu ebinnya ebiyitivu ebiyitiridde tugenda bisalira magezi ki kuba ekibuga ekikulu kirimu obukulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bonna abalondebwa mu kibuga Kampala ba National Unity Platform. Kino gavumenti ekikola kagenderere obutakola nguudo kuba mulimu ba National Unity Platform ebaswaze nti balemereddwa emirimu nandiki byonna tugenda kuba tubifuna era nga tugenda kuyogerako ne Speaker Godfrey Luyombya. Twali baita identity mu bukulembeze kati nga mwalabye mukulu wange Moshi oyalise Bobi Kyagulanyi akukowerawo kawulira omuntu okudukirawo wali naye kati nange ogamba nti people power omanya mubaka kulawo Luyombya ekinkolesa akantu ako nti buli we tubeera tubaamu ne bannaffe betuyita bambega abanyampyabo katunga bankunoonya ndabaali alina akatebe nogenda okukola banabo nga baddamu ki bali mu kirasi Nakawa tutambuza naye njagala okutegeeza bannayuganda bino byonna naye tunaalikola ne tuba ne woofiisi ezizino amazima amatuufu tiri kigenda kutambula mu buweereza bwaffe nti niwe tunalonda mu local government zonna tuzonda NUP naye ng'obuyinza tetubulina eyo y'emmanduso eremeseza service delivery eri obukulembeze ne weesanga nti ebintu byonna byetulina byakulwanira etteeka erifuga eritutwala wakati KCCA twafuna ekibuga Kampala sitasi netugenda mu authority bajawula ku local government local government boogera ku decentralization ate ffe twogera ku devolution of powers obuyinza okudda section 35 eya KCC Act erambika bulungi obuyinza bulina okudda mu magombolola we budda magombolola amagombolola ge geesalirawo ku nsumikanya y'ebutale amagombolola ge geesalirawo ku nguudo amagombolola ge gasalawo ku payment ku kasasiro nti mukimanyi bulungi nti mu Kampala wano ono average buli lunaku tufulumya ttaani za kasasiro 2,500 naye kasasiro ayolebwa mu bantu ebitundu 48 ku 100 kati fe amagombolola tutula mu kaaso zaffe nti sipiika otudde bakaasana ne bavaayo ne bagamba sipiika tuyise resolution buli at least omuluka tulina emiruka 23 mugombolola y'Enakawa netugamba at least buli muluka bubeere ekimotoka ekyola kasasiro ekyo ne kiyita naate mukitwala eri waggulu bagamba MC anti priority ffe zaffe zetuleeta eri bekikwatako okuweereza bannakampala okuweereza bannakibuga okuweereza bannayuganda bwe tubitwala balwanyisa birwanyise babitomerako ettaka bo balaga ekifaananyi batusigisa ekifaananyi nti mwalonda abantu abatakola so nga ate element eriwo yakubeera nti obukulembeze bwatugibwako kakati bwe mubanga waggulu temulina mukulembeze wangavu wemanga temulina mukulembeze nemunalonda muddamu nalonda tuddamu mbala eryaganyabu wansi tewajja kubeera productivity era eyafa neyasika abeera omuntu ki Speaker
abatulaba ku Media TV ne Owomukisa TV tuli ne ku YouTube eya Media TV watawandizibwa network ku Facebook genda kugenzi ku YouTube gye tuli subscribe otugoberere emikutu gyaffe gyonna tubeera live tuzze tukulaba naye wantu ew'omuntu wa wansi tukulabye nnyo ng'amasuuti togabeeramu era olwalewe oba lwakuba obadde ogenda kubeera ku map ne ku Owomukisa omuntu akusanga ng'oli mu bafuuti soja tasobola kukusuubira nti oli mu ofiisi ng'eno oyambala n'amasuuti tubadde naawe mu kutambula mu tuwa zonna watuuka waddugala enfaananyi eno nja kubiyita erumbise ne mu bantu watuuka n'oddugala nga tutambula okudduka okugamba nga buli kintu kyonna okikola kiki kigendererwa kirwaki walekawo ofiisi ojja otambule ku ttuwa eyo ng'ate ttuwa tobadde mu mmotoka yo kubanga emmotoka wagireka ate nga nkulaba oba odduka ttuwa eyo ogijja mu kifaananyi kyowa abantu ku ttuwa eyo eyasooka first phase then otutwale ne ku second phase bwe tuba tutuuseeyo then bwe tuba awo wenyininyini tujja kugattamu pulezidenti akomawo abantu baffe baagala okuwulira nga tetunavaako munakawa omukulu ono atunyonyoleko tumulaba nnyo nga abeera mu nzizi mubalema abairamu abawa ku buyambi mu mizikiti omulaba nga abawa kapeti so nga tetunava munakawa kugenda eri mu national tunyonyole kyakikola atya neyanza ekisooka kya byonna abantu baffe ofiisi ezizino nga bwe nabategeeza nti okusoomozebwa kwe tusinga banako bwe buyinza naye pulezidenti yatusaba era yatutegeeza tubeere bakalabakalaba tubeere nga tulwana tulowooleze abantu baffe nti newatali kkubo tukulawo ekkubo ofiisi eno obulungi bwayo nti weewaawo nzikiriza tekyalira mu ofiisi eno kwongera ku struggle era omulimu ogusooka gwakukyusa bukulembeze naye ng'onokyusa obukulembeze abantu abakuwa mandeeti okutambula nabo otambudde nabo otya era obakumyokumya otya okubeera nga ekyo kyoyogera bakiwuliramu nabagamba yaddeko so ekyo kyekyandeetera okutandikawo ekitongole ekya Godfrey Luyombya Foundation. Ekitongole ekyo tulina ne website yaffe era gwe bw'obanga oli ku mukutu guno n'otekamu erinnya nga bw'olaba ekyo Godfrey Luyombya Foundation ojja kulaba ebintu byetukoze era nga mu kaseera kano ke tubaddemu tugezezaako okukwana emikwano egyo gisobola okubeera nga biddiza twena bamukisa nti mu Nakawa eyina ekitundutundu ekiri nga industrial area so naffe tetujja kukkiriza abo abateddewo factories ezo okubeera nga bagwakiza ekitundu naye nga tebaddiza so tukozesa offices zaffe zino ne tusaka era nga wenjogerera n'amazimba enzizi 10 mu Nakawa kikwasa ennaku nti mu Kampala tukyali mukunaku mutendera n'okuba nti abantu bakyasobola kubeera nga bafundinga n'osanga abantu nga bakima awantu awakyafu naye nga ente mwezinywa bwe kinywa enva mwezinywa ate nga nabakola ki tugezezaako okutambula bino byenjukira nja kutandika ne mulimira okubeera ku kitebe kyaffe ne mulimira waliwo oluzi lwali mu mbeera mbi era nze ngapita mu kitoowo kyange ekuzimba bwe twava emulimira wano ebbanda nawo twateekawo oluzi mu bbanda tuzimbyemu enzizi 3 netugenda ez'emidumu nga tuziddaabiriza tetwesukuyetinawo tusanga oluzi olw'omudumu luli mu mbeera embi nga bali abanalaba ku Facebook yaffe ya foundation netujja netuluddaabiriza era netulukwasa ekitundu kubanga ekitundu zekibeeramu ntukwasa ne bagamba n'oluzi lwammwe mulukuume tukole bulungi wansi tululabirire so tuzze ebbanda tuzimbye enzizi 3 akyolikontaazi katabalwa ne kawulya netugenda ebutabika parish ebutabika ku muzikiti awo bamanyeta b'amasiraamu twatuuka nga bali bafunira wuzu bannaffe abasiraamu nze ne musajja mukatoliki naye omulamu gwaffe gwa NUP inclusiveness bonna olina okubeera nga buli wamu kikwatako so enasanga abafuna amazzi simayonjo abasiraamu yateekawo nayikondo era esaidi zebutabika nayikondo emanyata ne nayikondo awo ku muzikiti gwa Nkasa twagizimba netugenda ekyanja
netuzimbayo oluze ku kijjulutu netugenda ekisaasi netuteekayo oluzi nebonna ekyo tuzze tutambula nga tukola mu bifo by'abagagga ebyo tusuubira nti byali badde munange okimanyi nenaggulu waliyo geto nenaggulu yennyini yamuki geto tugamba nebbanda yennyini waliyo geto ojja kula nti waliwo uptown nendene wansi wakolaki waliyo downtown abantu baffe abali mu bwetaavu ate nga bebasinga ate nebagaba gagenzi bakkirira ne babeera nga bakozesa amazzi ago netututuulira ne special interest groups omungi abaliko obulimu rwanda baffe ne tuli ba potential candidates eri obulimu nti era osobola okubeera nga ndi wano nga ndi mu kutambula boda nebamu kitegeeza ddala tuli ba candidates eri obulimu era tuli ba candidates eri obukadde obukadde nyo mukisa kubanga abayinza otatwa ku myaka ebyo naddala katikaaokuzoganya mwami Museveni okusanga omuntu nti akaddiye kati kuli mu kisanda kyakyewoyo so tugamba nti abantu nga bano kati balowoozeeko era buli nnaku zongeza 3 March tukuŋŋaana wano ne tuyita abaana baliko obulimu ne tubaako ebintu bye tubawa bwe bazaalibwa gange ekyo nakyo kopa ku pulezidenti yampa ekyo bwe namulaba nga akikola nange nembeera inspired buli March buli mwaka every substantial year mpita abaliko obulimu netujja nabo ekijjulo netubawa engoye netubawa ebintu bikozesebwa n'ebintu ebyo nga tuwandikira mikwano gyaffe n'ebitongole bino ebitulaganako nebituyambako gye buvuddeko nakwataganya nazazioni era ku mazaalibwa ga zazioni twagayo obugaali 200 eri abantu abaliko obulimu era abantu benakawano nga bafunamu ze zimu ku nteekateeka zitongere okubeera nga tutambuza health camps naye n'ebirala naye nga gwe ogusigwe mulamu omukulu kubanga bino ebintu byetukola gavumenti yandibadde nekusomooza eri gavumenti mu Uganda yonna amalwaliro ga gavumenti galina ambulance 178 lukka nga sibazebanabaabatwa mu Uganda yonna gye buvuddeko palamenti neyisa budgeti ng'eyagala okula ambulance 300 okubeera nga bateeka amalwaliro naye ate ng'olaba nti ezo ambulance bagalugula mwami Museveni alina fleet y'emmotoka 240 munoonya ambulance emmotoka emu esobola ambulance eziwera 4 eziri nga ziri ku mutindo gw'amaanyi naye newesanga nti alina mwana alina evuga emboga ez'omu State House alina evuga omukozi alina evuga amata alina kugamba buli unit nebanga etwala omulaalo ekola kiso newesanga nti abakulembeze betulina balemeddwa okufa ku bantu baffe abawansi ne babeera nga beefaako nakanamuka ekintu ekyobulabe kubanga nze kakugambe n'obeera mugagga otya naye ng'abantu bebwetolodde bali mu mbeera mbi tosobola kukola ki tosobola kwebaka bwe muwulira nti yeebase alina enva mu kikomera kye alina geeti alina omusirikale naye ng'akantu kakona ku lujaza amuomukanagamba ng'ofundikira ensonga z'ennakawa tusobole ozifulumamu tugende mu national omulimu gwa sipiika guba mulimu ki kubanga ffe abamu tetugumanyi mu bumpimpi omulimu gwa sipiika guba mulimu ki era okubeera sipiika bisaanyizo ki ebikufuula sipiika neyanza kukibuuzo ekyo kubanga nange njagala nnyo okulaba sipiika abalala abajja ne babeera mu ebifo byammwe esooka twabamu mwe mutudeployinga mututapafomi nga tu expectation nungegamba naye kakati kirabika togize bulungi katukukwate ku nkona tukolaki twabamu mmwe era n'amagezi ge tulina gegammwe ddala yensonga lwaki mu byobukulembeze tusobola kuyisa tteeka nga teweebuuziza ku bantu kubaita consultative meeting zezentalo zolabanga ababaka babagobesa misindo olwokubanga nti oyisiza ekiteeka naye nga teweebuuziza ku kintu ku bantu so omulembe gwa sipiika kukubiriza lukiiko one of the cardinals presiding over council meeting documenting adikola era etteeka erya sipiika ffe mu tteeka eritulambika erya rules of procedure lula 45 waira 45 kali rules of procedure sipiika olina kubeera impartial tolina kuba na ludda sipiika oyogerera baani bakansalas olukiiko olutuulako bakansala gwoba olukulembera gwoba olukubiriza gwoba olukulubiriza olukiiko olwo era ojja mu kanso gwaba chairman wa kanseri era ebiteeso biva mu lukiiko olwa meeya abikuleetera mu kanso bwe mutabiyisa tebiyita bwe mubiyisa bakansala abatuula wansiiwo bamutendera gwa LC5 kati ffe waffe gwa mutendera gwa LC3 ate munnaye ekyenjawulo nti
tekuliko ebisaanyizo kubanga olina ekyebisaanyizo omukiina gwa LCT tekuliko academic qualification yonna leetaaga lwakuba nti ffe ekibiina kyaffe kyalengera olwa nekyagala okubeeratutusengejezebwa okubeera nga tuli ku leve ey'okubaako nti oli kubanga bw'otuuka mu kanso ebintu birimu obuyivu naye ate wano mukusaba tebakusaba biwandiiko byonna nga olaba nti Lord Mayor basaba senior 6 MP basaba senior 6 wano tebalina kiwandiiko kyonna kyebakola ne 5 tebakusaba naye olw'omutindo gw'ekibiina kya National Unity Platform era batunuulira ne bagamba kakati Luyombya olina bachelor's degree mu business statistics eya Mugis osaanidde okukiikirira abayivu kati nojja kubanga negana amateeka tekinike ejja netubulizabuliza mu ziprocedure wano obanga toweebeereddeemu bakuyisaako ebintu osobola osayininga ebintu byoteteka n'otunda abantu so kyandibadde kyankizo okumanya kwaffe tukugaziya naawe wali eyeegwanyiza n'obeera ng'oyongera okugaziya kumanyamu ogende okukiikirira abantu nga n'amateeka gano osobola okugataputa kubanga ne kanso zaffe za mu luzungu naddala wano ez'omu Kampala so tuba nnyo okulaba nga teweekuumira mabega oveeyo kabeeremu ka procedure nizasinikasa ate tusubmit kabeeremu abatulaba ku Makumedia TV ne Omukisa TV channels zaffe zonna kwe ziri tuli ne Honorable Speaker Luyombya Godfrey owa Nakawa era tuli Nakawa mu makage kubanga watugayita maka tuli mu yafeesi ye yatukyaziza yakkiriza n'atukyaza tuli ku nsonga za ggwanga tutunula eno n'eri tuyinza okubanga waliwo kyoyagala tutuukeko ate nga tusoose eno tusooka kumanya boba n'abeeno bakiikiriddwa era onaakola mulimu ki awe tuli Honorable tudde wali tukulabye tubadde tuzunga ffenna ng'era abakulaba tewali okugjako ng'akulabye wali tewali amanyi nti wali sipiika wali kubanga wakolera ddala omulimu ate nga si bino byokka situlite eno bw'otugerawo Honorable ffe tetwakwitagana Honorable sipiika abo bafeewaawo nga ebyo byonna obikola ate essaawa zino oli mu masuuti abantu abalala bagaana okusuula amasuuti ne basigalya mu masuuti gaabwe naye kuba amasuuti ogateeka eri n'okola emirimu egyo gye nyiri pulezidenti gy'alagira tuwendo ekuyisa etya wagiraba otya kikyolaba improvement ki eyakirimu kikyetuzaako kikyolaba ekyalimu tuwagwa okutwaliza awamu yesu okwongereza ku kibuzo kya Makumedia National Unity Platform efunira wa netuweero bannange nze nja kusooka okwebaza media fraternity nze yali mu trail yali mu tuwa yaffe twalimu nalaba enkola gyemukolamu kati mukyamusana enfuufuujja nebagwirako olwo ne bayakaggwawo ne mugwa mu nkuba kati enkuba neryoka eyigatta mu nfuufu saati yenjeru ovaayo nga yakitaka ne mubeera ku mmotoka waggulu ekintu buli muntu kyatasobola kukola kubanga emmotoka eva etambula olina okukavalinga olage n'abalala abatulaba kati nga bali mutulaba bagoberera ekigenda maaso omulimu gwe mwakola era omulimu gwe mukyakola gw'amaanyi nnyo nnyo era tusaba oyo alina yenna ng'osobola okubeera nga abantu balutambula nabo kutambulira ensonga endala neneebaza security ya president olwa discipline eyayolesebwa era ng'ezzenga eyolesebwa nze nali sikiwanga nnyo time naye nalaba nga media erina command security erina command and must respect it ate ne president ng'akinogaanya balinayo discipline muvuge lusulu moja temukuba motoka z'abantu nendaba nga organization nungi nnyo nenebaza ne ba foot soldiers nga mukola nnyo okusinga abakulembeze abali facilitated banaye bino ebintu bino tukirize mukola temulina kisente temulina ensako gyemufuna at the end of the month niniwisano na munnange eri abakulembeze babazenzeeke nzigana amasuuti tegangasa nga pulezidenti muwulira nga ali kutambuza mesagi era kyeva nagamba ti Nakawa kambaddire nze ngenze netutandikira embalala netutambula netugenda 40 eyo nayina mwesi netuvaayo netujja
netudda ate mu Eastern, netudda Mayuge, Mayuge, Busia, Bukedisa region, netudda Masaba mu Bugishu, netudda tugenda erira mu Lango, netukoma Weru, netugenda Mpuyima, netumalira Arua. Eyo yonna nga tukukiriza president. Ne message yaffe yaliemu ebyokulaga abantu. Ekisooka kya byonna twayagala tubeere n'amakakalabizo mu region zaffe. Kubanga essaawa yatwala obuyinza. Naye tubutwala obuyinza tufubye tutya okubeera nga twempawalinga centre zaffe, region zaffe. Ekyo ne tusikowalinga. Ebiseera ebisinga abantu bafuna okusoomozebwa. Nga buli ayagala office, unaba amakakalabizo otegeeza office. Nti buli kati region era twandigambe nti katukube West yonna tuginyikize. Ne twagala nti first president of the region tugende nga tusampolingamu, nga tusampolinga era amakakalabizo oba office zaffe gyeziri. Badeputy presidents bakola omulimu gw'amaanyi nnyo ogw'okumobilizinga n'okwongera okubeera nga tukuuma offices zaffe ezo. Kaakati gwali eyo ng'oli Lira, ng'oli Soroti, osobola okugenda ku office yaffe n'ojjayo ki kaadi yo n'oba memba omujjo nga tozzekamu otya ugundi Makerere kavule. Kati weesanga nti twatufuna abantu baffe ng'oli ava abalala agenda kukozesa emitwalo 8 transport from naye ng'akine kaadi ya 1,000. So kati wakigwangwira ofuuke memba omujjuvu. Kaakati wano bwe tuba nga tukutte obudde kubanga ekiseera kyonna obuyinza tugenda kukwata. Tukkiririzemu ekiseera kyonna obuyinza tugenda kukola ki? Ekyo kubeera ng'okifiinga, beera ng'okikkiriza, beera n'okukkiriza nti Katonda eyatuleetera President Kyagulanyi eyava mu ffe yalina ensonga lwaki yamutuleetera era yalina ensonga lwaki ffe wetuli mu bifo bino. Twagala tubategeeze nti kati tumaze okubeera nga tutongoza offices zaffe ez'omobilization. Ekiddako kubeera nga akiika embuga amanya ensonga, akiika embuga toyita ku office yaffe tuukawo owulire biki ebifa ku kitebe, biki ebifa ku kitebe, kubanga eyo chain ey'obukulembeze kati yemu ku nsonga eyali mu mobilization. Ensonga kwe kulaga abantu nti enkyukakyuka tukyagiriko, okulaga abantu nti mwami Museveni ne banne olw'obwagazi bwe mutulina mwakiragalonye nti 2021 obuwagizi bwammwe bwawangibwa era bwaliwo. Kubanga bano tebazaaliddwa ggulo wonna otuzi tutambula ojja ng'osanga omukadde, omuvubuka, omulema ng'avuga eggaali n'omuggo naye nga kikola olw'okwagala nga temuli kugamba nti olina bwogambye nti ono omugye wanajje nga bakoze n'okwagala kwawe. Era twagala kubanga bino ebifaananyi birabika tosobola kusomba abantu tugeze nti tugendeze katugawe twasimbula tugenda busina basi wandibadde oziraba era bandibadde bazikwata jamu n'akwata nti zizo zikkiri. Naye omukwano ogw'abantu gwe muzze mutulaga mu first phase mutulaze lunywe nti amaanyi g'abantu gakyaliwo. Abantu kye tubasaba message ya president baddengeemu, amatu gammwe gabeere mawawufu, mubeere nga bwe liba ddoboozi limu lyakusitukira wamu nga bw'olaba 5 tubalaba batandise okutuula obufoofofo baagala okulemesa okwaniriza omwagalo w'abangi. Bw'ayagala pulezidenti wo era akkiririza mu maanyi go kubanga gano kino tekikwata ku pulezidenti Kyagulanyika, akkiririza ku maanyi go ag'abantu abo. Engeri yokka gy'olina okulaga nti olina obwagazi ku kikyokkiririzaamu luguudo lw'Entebbe nga 5. Bwe ayagala okulaga nti oyagala kulaga buyinza bwo, obuyinza bantu, obuyinza ffe, bw'ayagala okumanya obuyinza bwo genda okime obuyinza bwo obukulemberwamu pulezidenti waffe Kyagulanyi ng'akomawo okuva mirimu emitongole Entebbe. Kaakati mmwe ab'Ebusiro ndabawo obukumba abayita ababiri awo wonna lwaki nze nkulemberamu kiryango okuva Nakawa kubanga olwedde abamu bagenze dda nga mwate mwe bakabeejumbira muli awo. Twagala mwenna
mujje ennaku z'omwezi 5 tulwanirize omukulembeze Luyoya lwa Munyindo buli revolution wetuukawo buli kintu kyonna ekituuka tulera kiyisa mu maaso kubanga akamega enjovu kaba kantu katono nnyo kaakati mmwe mujje mulabe omukwano gwaffe temujja na miggo temujja na majambiya temujja na mbazzi temujja na busalanjala mwe mujje na ssanyu na simayiro abasirikale abo bamwenyeze bamwenyeza omugamba bugambi 1 million shillings minimum 1 million shillings ogenda okufuna ku akawunti y'omugavumenti ejja kimala kati tulabe ate bana bakamera bababupidia ow'omukisa road transporter bo babeere nga bakwata obujulizi zitanga zaffe zigenda tukulemberamu ebisigadde gwe byangu ng'oyambadde bulungi oyanirize pulezidenti mbadde nanonya n'omwana wa Kadoki naye bwenasabye okufuna yafunyemu akatengu obanga oyeyo obanga olina omwana akuba obulungi akadodi njagala mumundi ekyo twagala omwana abakutimu kubanga bababatuma munanakko bonna amasimu gendonyeza bagaba ku buludi bonna mufeemu akatengu twagala gwe oba olinayo abakuba akadodi nduukirira tukole enteekateeka tulyoke tukube Bobi Kyagulanyi tulina olunaku lumu lwaki akalangaako kenyini kanyongera okakuyisizaawo bayinza okuba tebakawulidde abatulaba ku Omukisa TV ne ku Media TV ne Road ne Transporter n'emikutu gyaffe emirala gyonna Honorable Speaker abagambye yanoonyeza abakadodi bakyamubuze bw'obeera eyo wano waliwo okufuna ku kasente bw'obeera eyo osobola okuba akadodi si kapangi wabula akadodi k'omanyi kenyininyini ofiisi ya Africans gule jangu buzi wano mu ofiisi wano enakawa ku division kwennyini omulimu gugu kwegamba kwaniriza mu ssanyu ate ng'olina otadde mu akadodi maakutte mundu mbazise muntu okusanyuka nganyaliza omuntu wange temuba bakafiiriramu mujje tukuba akadodi kaffe nga wetwaniriza omukulu tuberere vibe eyo kubanga kati wano Luyoya lwa Munyindo olwekuulamu wekka kati omukulembeze akyali South Africa agenda kubeera nga asisinkana bannaffe abali South Africa olunaku olwaleero komite y'Abayugandans mu Johannesburg ate wamala tugenda kubeera nga tutula ku joint discussion ne ba pro-democracy leaders mu nsi yonna era Johannesburg kakati omuntu ng'oyo abadde ku level ey'okubeera nga ateeka struggle yaffe maaso alobingira eggwanga lyaffe bapartners ab'enjawulo basobola okukolagana nabo okubeera nga tujja kunnakyemalira okumukulisaayo engeri yokka tuyinza omusasulaku kwe kumwaniriza mu kitiibwa ne mu ssanyu gw'alina akadodi alina akadodi simu yange eri awo jangu tukolemu enteekateeka mu Ramadan style tulabe engeri gye mutuuka wali ku ground olwevuge oba jangu ku namba ya maapu kabwejumbira mukimanyi nze nkutuuse wa Honorable gye tuyitira ebyo abantu babuuza lwaki ku luno mu kijanjawaza nnyo bulijjo takomawo lwaki ku luno mu bujanjawaza nnyo kukomawo kwe tolina ngeri gyoyinza kuŋŋamba nti olwokubanga taata wange abadde nga atambula neŋŋamba leero taata wange atuguzeeko ati yatuleka nga famire atukoze bulungi nnyo okumwaniriza tosobola kunnemesa kwaniriza muntu gwenjagala kino tetukikwalwa twaniriza waffe ate munnaye kankubuulire bino ebintu byebisinga okuluma nakyama okubalaba nga mulina kyemwagala okubalaba nga mulina kyemukkirizaamu bino ebintu byebisinga n'okubatiisa ne bibakanga nga temukutte mundu temukoze eki so ffe nga ffe tukikola lwakwagala kubanga si bwe mwatutuma okwagala si bwe mwatutuma okwagala netukkiririzaamu so ffe tukikola olw'omukwano tukikola olw'ebikolwa bye bye tuze tutulabirako tukikola olw'okuyimirirawo ku lwaffe tukikola olw'okusaddaako ebyo byonna kubanga mwami Kyagulanyi si ye muntu azze mu byobufuzi nti alina kyabyagala mwami Kyagulanyi yali established bulungi neyeteekateeka n'azimba amaka ge n'akola emirimu gye yandibadde mu bulamu obweyagazi okusinga buli omu ali wano naye yeewaayo akulembera olutabaalo luno omuntu lwakulembera olutabaalo nga bakulembera temuli beeteefuteefu kumuwerekera muba mumunafuya so twagala ffe
okugatta eddoboozi n'okwongeramu amaanyi tulage nti ekyo kyatukulemberamu tukikkiririzaamu era tulireteefu kitwala mu maaso olutabaalo olwo we wajjira ekigambo kiri nti nkomawo yayogera nkomawo bw'aba yabakulembera nkomawo ate gwe omuto ogaanirawa okunona oba okwaniriza omukole tutunuulire ku nkomawo ye ate nga yatusuubiza nti wiiki bbiri ziweddeko yatusuubiza second phase ekintu kino kijanjabaziddwa olw'okubeera nti tusuubira second phase yanitandika nga 5 oba akabuuza jjako olwo second phase etandise second phase etandika nga 5 era ab'entebe mwemulidde empanga era nze nemunyabuuza nti second phase tutandikidde entebe tuyinza okugamba nti second phase ekome wano nti lwaki twemenya twambuke bwambusaawo twambuke bwambusi entebe mu ntebe ate kyemmanga twambuke bwambusi mu state house entebe era second phase yaffe etandise n'amaanyi weegomye bannange mwanike fulaga tuyimbe olutalo luwedde kati sawa yakwambala nguli so akuza second phase ab'entebe mu katali awo wonna mwe muliddemu empanga era bwe tunaavaayo tujjagamba nti amukulu kaawe mulimu ennaku nga zizo 2 tuddemu butuufu poliisi mukole nga yembadde mukola mukole omulimu gwammwe ogw'okukuuma bannayuganda nga bwe yakola nga ye mwakola mu first phase Amwami Kasigazi yavaayo n'abastopinga. Kasigazi yavaayo n'abastopinga mu first phase n'abagamba nti ya second phase mu biveeko kubanga mukola effujjo temulina security fogwani talina security emukuuma abantu abamukuuma tebalina buyigirize bukugu bumala kukuuma president okyogerako kyekyo kati tugambo ye Kasani Kasigazi tumuleete adde wano tuleeteyo ne security wafoomu sijiza otayogera tusofunayo security wa security president ki tubateeke wano tubasimbule abo bali eri bakutadde emmere bali kumenya amabali ati bakyasobola kugoba mpisi abi tebasobola kugoba nkoko kati wetusimbula wetuvaawo tugende muli emundu ziri eri tutegere tubalabe ani ali qualified okukuuma president Kyagulanyi so bw'ogamba nti security yaffe temala nze nkulayirira sirabangayo security eri organized eri disciplined esekitiibwa mu bawagizi nga eya president Robert Kyagulanyi Ssentamu. Sinnafunayo lipooti nga ffe ab'amawulire batera otutuukirira mu mikutu nti bwe mwayita egindi waliwo emmere y'abantu mwagijjula enkoko z'abantu mwazigira bwe muti mwazirya amenvu sinnalabayo kintu bwe kityo poliisi wabula kyetwalaba ate abantu abo betwandibadde bebalowooza mu twanyagulako batutoneranga butonezi egwero nga pulezidenti ewotamenoni nasibe nabina bakolaki so kino kyekiruma mwami Museveni wamu naye mwami Kasigazi twagala okutegeeza nti bw'obanga oyagala kulemesa eddoboozi ly'abantu mu byonna by'olowoozaako weewale okuyingira mu feezi zaffe kubanga feezi gyekuma okulinnya gyekuma okusabula second phase first phase baka amasanyaze matono gyekuma okusabula second phase ate etamu ewulira muliro omubereberye ogwa second phase mugugende empola abantu mubaleke banirize omukulembeze mu ddembe kubanga tupulikinga ddembe kekanaabatanda ne mubaako embeera yonna oba mukola eri abantu ebinaddirira second phase olejja kutandika okusabula so twagala mukole nga bwe mwakola mu phase yasooka nze nafunamu n'okutya ne ngamba tunayingira busiya ng'eri kumpi ne booda
kubanga abatujjuba bayita kuziboda Bagamba naye busiya ono ate akadde ne tukalokingire busiya Bobi negamba kuno ejja kuwa naye tuva ku boda nga teri yadde baluni eyabise yadde baluni kakati mugatatuga nti omuntu yayita ku nnyonyi tiyayita ku boda bannayuganda bakategeera gye bavuddeko ebivulu ne bitinta ng'abantu bali bulungi ekyabomu ekyo ekyo nekivaawo kyegirawo kati nemugezaako okulyetinga abatemu muffe mu twero zaffe abalina amamundu abali bagala okutekamu obulabi nemukola omulimu ogw'amaanyi nga bannamawulire nemulabisa awo netuvaawo olw'okubanga tukeera ne bannaye era omuntu wakatonda wakatonda siira nze ebbanga lentambule ne president ewiikisi ezo zonna zetambule bwe twali tusinga twatusooka kufuna saala era katonda abadde abituyisaamu kati yeffe abasigaza for good and my country bali ba for good kubanga tugitegeeza so second nga mangu ddala nga tufunye obuyinza siringisi emiliyoni emwemu etandikibwako gye mugenda okubeera nga mufuna okutuukiriza ekyo kwe kutuleka okugatta eddoboozi lyaffe keka n'abatanda ne muteekawo embeera yonna ffe ow'okudduukira tumanyiwo tujja kwambuka bwambusi paka mu state house bonna abanaavaayo bonna bwe tunaasangayo tubajjeyo tubeere nga entebe yaffe mu ntebe tugitulamu obulungi otukomandinge ensi yonna mobilization zaffe zonna zibaleka tunize amasanyalaze gake malala gake 40 gake kasese wa Zulu gake Mbale gake Busia Uganda yonna tubeerenga oyogedde ab'enjululu olunaku olw'enkya twagala okwongera okubajjukiza nti omusinga Charles Omumbeere agenda kuba adda ewaabo akomawo baganda baffe ab'Erwenzooli omusinga Charles Omumbeere ajja olunaku olw'enkya wadde tagenda kutuukira mu lubiri lwe balumalawo naye ajja so mugenda mwaniriza gye buvuddeko mwebale ddala omulimu gwe mwakola aba National Unity Platform okukulemberwa pulezidenti nti kaaso wakavu miliyoni 10 okusapootinga omulimu ogwo ogwa Businga gwatuuka so abaana baffe ab'Erwenzururu omusinga Charles ow'erinnya ajja olunaku olw'enkya honalebo nga tuwumbawumba akandolindoli kano tebagambye musasamaza akadodi mwamuyisirani nange nkayisani akadodi omanyi waliwo amateekateeka nga bwe bagudde kuwambaale waliwo etteeka lye baleese nga tebalisomesa okusasamaza kati okusasamaza ne public notice nga tukiyise tubeera nnyo ku mikutu ne tulaba abantu abeyambudde ne tulaba kubanga etteeka lyakoze ki kubanga ekyo ekifaananyi kikyoba osika mu bantu naye kulayo nabalabameka tulabye abamu abatali bamagye nga bamisuzinga amakubo gaffe ne bajja ne bakyalera oluguudo ne balukyankalanya ne bakozinga jjaamu naye nga tebalina kyebali abo temubakwatako tulabye nga mukwata abantu baffe abatakuba nkona birayiro bya kooti ne mubatwala mu ddero kooti maasho ekiba kiyitaani wano waffe bugoloobe nina abaana babiri Lukwago Martin ne Luyombya Vincent twateeka na kutegesa essaala kubasabirako nga bawambibwa mu Novemba wa 2020 naguno gwaka tumanyi wawe bali bemanya nti bano at least basanya balindi yawtaye naye bano tumanyi wawe bali era famire zaffe ekibiina kyamanya abugaddemu Lukwago Martin ne Luyombya Vincent era abaana abo famire zaabwe ekibiina kya National Unity Platform kituyambako okubeeranga sekretary general nga babatwala ku masomero n'okubeera nga supporting families ezo nejuzi twali wano ebugoloobi twali ne chairman Nyanzi nga tuzze okubasabira poliisi netuteekako embeera netulemesa
kakati tukibakoze era wano we batubera bita Kenya wano Naggulu. So ekyo kibayita ki lwaki mwami Museveni ayagala okubeera nga atwala kyabulabe ki wano nga advertisement z'ebivulu zibeera nga zitambula. What kind of public nonsense is that kikyemugeza kutegeeza era ffe tugamba eyo si public nonsense si kuinciting nga kino kikoze wabula tulaga mukwano gwaffe singa mutulabe tuze tukutte emiggo singa mutulabe tuze tukutte amayinja ekyo kyanjawulo naye kino twaniriza omwagala w'abangi bulidde wali ogamba nti kobenero kata tojjana kebenero kata kakabeka kebe empiso kagulwe muguwa tekola ki gwe lyangubuzi ng'oli simaati oba nakakipaka ak'amazzi k'onaanywako ofuna n'enduulu zo oba newiiso oba nenevuvuzera owakadodi wabattadde mu bayibulu mubye mumanyi nti baagala kulaba basanyuka kakati ffe tuze tusima muntu nga tusanyuka ate bweyagala tulemesa oyagala tujje nga tukubabiranga ngaabagendo ekyo tetugenda kukaana nakyo era ffe tuleeteefuteefu era tugenda kukunga nesikukunga yenna tiimu ezatalese ogenda ku gurawundi era nga pulezidenti wanabeera twayisewo koka eyo saidi z'enkumba nga bali mu kwera abaana nazi kuno ng'omugenyi w'enjawulo anaayita era n'abalwa mwala bakikola bonabona gye tuze tutambula era abenkumba mukola omulimu gw'amaanyi eyo nano yaffe omugenyi ow'enjawulo omugenyi ow'ensonga lwabayitako mu kitundu kyaffe tulina okukola bulungi bwansi kakati eyo national unity platform tuli mu kugogola nkumba katwaga tujje tukole ne Kampala kubanga batulaze bulungi katumuyise ne mu Kampala nga tugogola bulungi Kampala yenna etulongoose ekibuga kyonna ne pulezidenti waffe tujjemu buli kati kya yenna nga bwe tuyitamu so twagala okubebaza abenkumba twagala okwebaza abannayuganda mwenna bannakyukakyuka abafudde okulaba nga mutambulira wamu naffe nammwe mwenna pulezidenti gyazayita ab'e Canada aba USA kakati ate South Africa nga tukola omulimu ogutenkanika aba Abu Dhabi mwenna bakadaama mwenna abakkiriza mu nkyukakyuka mukola ekintu kyamaanyi bakwinyizi okubeera nga mugoberera amamedia okubeera nga mugoberera ow'omukisa okubeera nga mugoberera non transporter naffe abakulembeze tubategeeza nti tugenda kukozesa offices zaffe zino zimwatuwa okubeera nga twali masika ku struggle kyekyokka tetulina okuddiza bannayuganda naye tunaakola tutya ne twabalagana amataayi naye ng'embeera zaffe ez'abantu ziri bubi ng'oli awo nga ne landiroodi ali awo akukonkona tolina kyakulya ng'owooza struggle oli mukoza nti struggle yakyagulanyi oba n'abalala naye yo struggle obanga okyastrugglinga ku rate obanga okyastrugglinga ku fees obanga okyastrugglinga ku kyokulya obanga okyatuuka mu ddwaliro notafuna ddagala mu ddwaliro obanga okyali ng'ogwa ku accident abantu bafiremu ku accident nga basobola okufuna first aid ng'ebyonna bikyalo eyo struggle tetwogerako tetulina okulwanirira okulaba ng'eggwanga lyaffe tulikyusa tulonde obukulembeze obulumirirwa abantu emyaka 4 n'okusoba tokyali tolina kyoyinza kubeera ng'ogatta ku ggwanga lino twagala obukulembeze okuyingiza mu bantu okutegeera lulobulo era obulimwesa obumanya nti bwenziba amabaati kiba kive era bankwata ne bansiba obulira nti webanga ndi mu palamenti nga ne sipiika nina okukozesa obuyinza bwange nakubeera impasho sina kubeera kyekubira okubeera nga buli muntu zaako engoba nga bwenjagala olya omuntu twagala obukulembeze obussa ekitiibwa mu mateeka obussa ekitiibwa mu buyinza bw'abantu obukkiriza obukulembeze okubeera nga bukola era nga ensonga lwaki twagala okubeera nga tuvangayo okwaniriza president bonna bwagenda n'okubeera nga tumubugiriza era ze nefeezi tussebo tutandikira ntebe ngenda kubeera nga ntambula okwongerayo mandeeti yange eyampeebwa abantu kubanga ekyannooza ojjako nakyemalira era ebigambo bitwabagamba era tukyabirungi Honorable katono nnyo waliwo akantu ke twaleseeyo ko wali emabega nga tutandika ofiisi yo n'ab'okulembera waliwo chansi yonna waliwo omukisa gwonna ogusobola okukozesa abaana bano abawansi nga bafuuti soja okufuna emirimu mu kanso muno oba nakyo tekisoboka olwawaggulu
soko tanye mukwawo kubanga batugamba bwe mutukirira abakulu abo mbatugambe wakiri tuwere wakiri tukole bwe tutine bwe kakati oyogedde bulungi olengera n'okwera tulina enguudo 394 mu Kampala yonna 394 ne buli guudo ekitone nnyo litaako abantu abalira ndowooza nga baki gawagire kubanga kiri waluwanvu ne drainage era abantu abafuna omusaala naye kati wesanga nti bwe baba bawadinga contracts kati bakiyingiza mu project nga kiyitamu 7 hills kati 7 hills eyo yerikulutinga abantu naye ogenda kulaba nti recruitment ebiseera ebisinga eri best on partisan eyo nga tuvuddeyo tutulidde obutale twalowooza mu tteeka lyaffe twasooka okuyisa eryobutale obutale mu Kampala bungi netugamba nti abantu baffe balina okubeera nga tucreative opportunities nga tuyita mu butale buno ekisooka kyalina nga beberondamu obukulembeze naye kakati n'obukulembeze buno bulondebwa bawaggulu executive director minister wa Kampala ne Mwami Museveni nyini newesanga nti okanga katale nga kabali ku ddembe balonda kaada waabwe babayita market master osanga eno nti market master newesanga nti capacity nga office bw'oba yawulibwa kurekomendinga ate muno tosobola kuyingiza abantu mu kitongole kya gavumenti kubanga tolina wulita obuyinza butono era kitugezezaako okubeera nga tukola bye bino bambi n'otuukirira ekitongole tugeze nga buwalizinga eyo eziri mu Nakawa n'ogamba naye abantu bange naye ng'omuntu ojja kusanga kampani emu omuntu munaku emwanusu kasanvu okitegeera n'ogezaako okusikaaba bavutuko obeeko obateeka naye nga ne sente minimum wage sente ezibasasulwa ntono ddala tosobola kupangisaako tosobola kuweerako mwana zigwa mu kutambula so eyo byonna lwabeerawo okusomoza kwaki kwamaanyi nti n'oba oyagadde okubeera nga osakiriyo onagisako otya kubanga ekisooka ogamba nti ojja kubeekubako obeeguye basobola okukozesa ensobi olwokubanga balina emirimu bagenda okuwa olwo ne bakuziba omumwa olwo labisa okubeera nga toyogera ng'oya bagamba tujja kuba oli bwe twawa omulimu kane bwesanga nti osobola okubeera ku mpingu olwokaffe baako kuba bafuna so ekikulu kya byonna kyakulwanyisa sisitimu yonna kubanga abaana baffe bali qualified kankuwa ekyokulabirako nze nga sinabira sipiika najjaga kansala wamuzi muguzi ezimu ku matendekero ag'amaanyi mu university mamuka mu Uganda yonna naye omwana ono average yinza okufulumya abaana omutwalo gumu naye abaana bano omwaka nga babatikidde makerere naye ng'ojja kwesanga nti omwana ono abadde anoonya intani ategeeza oyo omuntu akola obwannakiwa mu kitongole n'omwana anoonya ne intani nemulema kyokka ng'akolera bwerere kakati bakutikidde onoonya kusasulwa olaba intani yakulema olaba intani yagaana naye ate eno gwe toyagala bakusasula akakadde ogenda kugujjawa bakadama baffe nolaba omwana nga jagenda kujja ku TikTok akureasoning ngali brilliant ngenda degreeye naye nga babyali ku kyeyo goloza tubategeera naye nga embeera yebalemesa okuva wano amaze okutikkirwa talina mulimu famire ke kabiri tiketunuulidde yalina okuweerera baganda be batunda kyokka ne tibamututte asasula miliyoni emu ku mawanga bamugyeko omusolo sente wazibalezero ne bazibba kati nolaba nezigenda nezisalwa ne babeera nga bazisala gwe nobeera nomuli wano Uganda kusasula kadde kamu naye nga 30% mitwalo 3 yawape azimani kyokka nga yeyakulemesa gavumenti yakulemesa naye pe azimani already agasatu gawedde kusigaza nsanvu tetunda kujjako NSSF 5% okitegeera eyo gyetaano ogenda okulaba ng'osigaza emitwalo 69 banka charges kati kuno koyina ennyumba koyina transport enkuba nga yagatuuka mangu mudde n'olinyako boda buli mwezi ogenda okugwako nga tolina kyolina nga ne famire tekwenyumiriza olina kubeera muddu mu nsi kakati on top of that ozimbye akayumbako gamba enkola nkakazimbemu nyimba z'abapangisa akayumba ako okagyeko property tax okagyeko ground rate property tax nene property tax on nga lyateekeddwa okukola mu kitundu tebikolebwa ekyokulabirako otunya budget kolosa egonero okita minister policy statement ya KCA etteeka erifuga
Twitter Property Ratings Act lyogera nti sente zino ezinaavanga mu bitundu byaffe tugeze emulimira ninamayima ganga bapangisa sente zinaavangamu zijja kugenda ku account eya Property Tax Fund ey'ekitundu ekyo era bwe kimanyiwa LC1 nowa LC2 ne kansala oteekeddwa okumanya omusolo oguva mu kitundu kyo nti omanyi omusolo gw'amayumba ennyumba eyo tuggyeko miliyoni emu omwaka guno nti ennyumba tuba tulina ennyumba 10 tulina miliyoni meka nti zino sente zinokola ebintu bino wammanga zinokola ku street lights amatala okuyamba ab'ekiro zinokola ku drainage ebyala okuyoola kasasiro naye zino sona sente nga bwe zijja eziva mu bitundu byaffe nzine bwozimbuza essula zikubira kubanga sizimanyi zivaayo naawe wenyini sipiika ozisasula ku URA olwo ne zigenda mu treasury gye baagala okujja okusunako bakuweeko kakati newesanga nti tujja kanyagamba bannaaye tugule ebimotoka bya kasasiro buli kitundu naye nga tosobola kukola ki kubeera nga temulina sente so singa ti sente ziva mu bantu nga bwe zijja ne zikola ebintu ebyo abantu basobola okuappreciatinga ensonga baweesa omusolo naye oli mukama bukami obadde mulabi mulungi ali ku Map Media kosani ow'omukisa TV ne ku YouTube channel yaffe ya Map Media TV tubasaba mweyongere okubanga ate mutusubscribinga musharinga YouTube channel eyo ate mujja kufunirako ebirungi bingi honorable tukusaba at least mu mwezi otufunireyo olunaku obeere nga ate osomesa abantu nabyawo ng'osomesa n'ensirikirira nga ndabira ddala bingi abantu bye babadde batamanyi nga tuvudde kubanga tujja kujja nga tetugenda kwogera ku kya phase 1 tusomesa abantu kesisi enyambira omuntu oliwaddenga okusasula omusolo omuntu ajja wamubuuze mesasula bulaga wakukolaki nekirala tubadde tujja nkugambye nti tubadde eri nga tukaayana mu kukolera ekkubo abakesisi etukolera ekkubo lyewaffe ntuuse wano erijja ewammwe ku divisioni kwennyini gwe bwojja kukuba olya divisioni oba ndikwate vidiyo nga nkirayo bw'oliraba toddamu kusaba ekesisi kukolera awo yaddeko singa ozze nga tebanayitamu na tractor twamazira kuba mpeeza awo nozze awo no katino kati katafulye awo oba tugambe kubuulira ekibadde awo tumaze kuba mmeeza enfuufu abantu bennaku olengera oluguudo contractor gwe baawa oluguudo alemeddwa okubeera nga oluguudo lwalukola contract bagimuwa lunaku lwelumu nezinenono oluguudo lwokumasiro lwaggwadda naye nolukyamulemi enfuufu ekuba abantu bwe muli okulongoosa abantu osobola kubanga olongoosa muntu mu ddwaliro enfuufu ejjagendegende kontaminatinga ekimuntu ekiwundu atamukubeera nga afuna injuries naye tulwanye n'abasajja bwe kasobola okugamba nti muliwewo amazzi tujja tusimbamu ettooke tugenda kudda ku nsonga ezo abatulaba ku Map Media TV obudde butukutte tulina emirimu mingi ate nga ne honorable alina wadduka ate tulina olunaku lumu lwokka okwaniriza president tukyalina emirimu mingi tulina enkiiko ez'ekugundi tulina interviews eza buli kika tujja kuba tukomawo ku nsonga ez'omuntu wa wansi kubanga ate nze nkwatiddwako nnyo nze ndi futi soja era ebintu ebindeddera bwe ntuuse wano ze mbadde manyi ngenda kubasanga muzikalina waliwo nanga waliwo ebintu naye ntuuse ku luguudo ne ŋŋamba kansooke nzigyemuko buki ne ŋŋamba okay eno ye KCC nabo bali bubi nabo bennyini bali bubi webali kubeera ku Map Media TV webali kubeera ku ow'omukisa webali kubeera ku Ronde Transporter ye producer kyotawulidde ng'eddoboozi ttono loni yalikendezezza ekifaananyi bwe kiba nga kikutte mu siffe tetwatudde ne tubaweereza bye mwagala olunaku lw'okwosenkya omukulembeze wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu akomawo ennaku z'omwezi nga 5 olunaku olwaleero ali South Africa n'olunaku olw'enkya olina akaterekeka mu sekendi emu tusiibula abantu akaterekeka obuyinza buli mu mmwe obuyinza buli mu ffe era ffe buyinza so kakasa ekyo ffenna entebe mu nnaku z'omwezi 5 twanirize omwagala w'abangi president waffe the engagement president the 10th president of Uganda his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okay, olunaku olw'enkya tulina omwogezi deputy spokesperson owa National Unity Platform tuli naye olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 4 ku ssaawa 10
Alex Waiswa Mufumbira tulina ye program yemu Alex Waiswa Mufumbiro na korencha tegeka ebibuzo by'osobola bisindika ku media oba mu TV oba ku YouTube oba ku Ron the Transporter ebibuzo byagala tubuuze deputy omwogezi waffe omulungi ennyo nze Swabla Kiganda w'omukisa mubeere bulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nange mbadde kabwejumbira namukadde kati ekyobukadde nkikomeza ogambye nti obukadde kitiibwa mu nsi ya Museveni okukatibwa ng'oli mufe wa Museveni wano kitiibwa bannange ndi namukadde kakyekyemaa kabwejumbira akomanda kumira mpeera mwebale igidi yavanga byebyo bwe bityo bwe bitambudde n'omukulu program kimu nga bwe kitambudde leero byebyo ensonga zitambudde bulungi era nga zitegerekese. Omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga ennaku z'omwezi 5 tulina okumwaniriza okukomawo mu ggwanga lya Uganda era bingi ebibuuzo bigenda okuba nga biddibwamu ku olwo lunaku era buli kimu kirina kuba nga kitambula bulungi. Ate nogwe wenna gy'oli weetegekere olunaku luno okwaniriza President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ku kisaawe Entebbe buli omu asobola okubaawo buli kimu kitambule bulungi tusobola okulaba nga tugenda mu maaso. Kale mwenna baliko mbaagala nnyo mwebale kubaako Mukama tunasaba bakuumire tujja kuba tuddamu tugamba ebigambo mweraba.